Goroti na chitende nga mtuzo we machi ndiye chibiri zon, aze wano kuchitebe cha Bukedde na asaba bazira chiso okumuyamba, okusobola okulongosebwa, oluvannyuma lw'okuzaala omwana ne bamulongoosa bubi, ekyamuviirako okuzimba olubuto. Ono agamba nti abeera alumizibwa bya nsusso era nga yeetaaga obukadde busatu okulongoosebwamu. Akatimba balina okusamu akatimba munda ka 250 kati wamu n'abala akakadde kamu n'ekitundu n'eza treatment. Alina obuyambi bwise ku namba z'essimu ezizoolaba ku TVO. Mu ngeri y'emu, Debora Nassuno w'emyaka 66 naye azze wano ku kitebe kyaffe ng'ali mu bulumi oluvannyuma lw'okukwatibwa obulwadde bwa kkookolo. Ono asaba abazira kisa okumudduukirira n'obukadde buna oba amusabibwa mu ddwaliro emulaga alongoosebwe. Nsaba ssente nga nnyingi. Ddwaliro ki? Emulago bansaba ssente nga nnyingi. Mmeka? Nsaba obukadde buna. Ne bagamba bulwadde ki obukuluma? Kansa. Muzukulu we Rashida Nazwa Gwaze naye asabye abazira kisa okubayamba okusobola okulongoosa jjajjaabwe. Tusaba abazira kisa batukwatireko tusobole okufuna obuyambi jjajja wange alongoosebwe. Alina obuyambi mbuyise ku namba z'essimu ezizoolaba ku TVO. Babazadde b'omwana eyazaalibwa n'ekituli ku mutima balajanidde abalabi ba Bukedde TV babayambe oluvannyuma lw'okulemererwa okufuna ssente ez'okumulongoosamu. Ne bakola echo ne bamukebera ng'ekituli ku mutima kinene. Musawo n'atugamba omwana yeetaaga agent surgery balina omulongoosa amangu. Ikram Sonko w'emyezi 8 mutabani wa Namukwaya Aisha ne Sonko Imran abatuuze b'emengo wano mu Kampala nga bano baze wano ku kitebe ne mutabani waabwe okusaba obuyambi. Bagamba nti abasawo emulago babasaba obukadde 15 okusobola okulongoosa omwana n'atereere. Blood pressure ye eri so high nga balina okumulongoosa as early as possible. Musawo ne batugamba tulina okufuna $15 million. Alina obuyambi bwise ku akawunti namba eyo gy'olaba ku TVO mu banki ya DFCU.